Bazina ne bayimba nga bayimbira wamu naye nga nawe w'obitegeera kati wabadde omukyala omu she's a married woman I think because yavudde mu audience nagenda ku stage okubibya mukono omuyimbi nga nawe w'obimanyi kati yabadde yakatuka ku stage musajja we it was so funny musajja we yavudde eri ne babeera ng'abaagala okulwanagana mukaawo naye the mere fact that ku stage kwabaddeko of course kubeerako ba bouncers ne bataasaawo era David Lutalo kyamukyankalanyiza nnyo n'ayagala obubagoba ku stage naye kati I'm going to go to the hospital.